kagaloleka natero gafuruma mutia ngache chigakufuruma ibintu binsobete balambaga bona bona baze bagumbye wana tabakomye uko bigambe bigambi bo musajje bimuvamu bihitirivu nacho bakirizo kogera nebsa atuka no kumpita ekikazi wenya era cha wagamide wana atono ya kazi nayo ngoba makaga ngana makaga ama kwa nakaje chaliga kwa nakama bunyiza na kwetisa gwenyabo gwani wa muganda wa muganda ani akwa dole kusokuja wa mwagade bana jage ni nedda uno girlfriend wa bali ababili ne bwaga eh makafuna dda eko baba kamputa twali chebaru bise katigwe ne kana mwagalo Zabana, Bambi, Telling Yala Abana Balungi, Abana Mamma Bako Zabulungi, Abana Bana batumwe bale nyumwe bale kala mwe bale kusoma.
Mboya komba mbigere, oli wamputu oba oli wagume. Na gamba nti. Nimuka. Era ola bikoine bikusiwa mutwe. Ola bikoine bikusiwa mutwe. Yo kavubu kaka kuwaga njamu kumaramu na jaku tereza wa.
Kampala. Je suis un peu plus de temps.
Tukagamba ove ku mwana w'omukozi ebisirani bijja kulondola. Ndoza mukirabye nti no mwogera bubi kati gwe biki obyo yogera mbwa sozaala omwana nafa. Omwana mumuleke ababagagga be mumwagaliza tebayina makulu asano tuke yo nabo nabonera mu bufumbo. Omuntu okwagala kuba ku mutima kwennyini. Omuntu asomye bwatyo. Goloza iyo mulenzi tasomyera naye bigoda amuweredde. Kirate baganda bange mbere na amagezi. Gana amakage tuli mu family ya bigodo si yenna kwennyo. Temujja kusiruwalira ku mwana mumuleka gende afumbirwe bunnamujingo obutalina makulu oyo mwana asomye okusoma kwe kusobola muwanirira natuke kiseranga naye ali yaga kubakalabirira musajja kati asomye bichinga akonomboze omulenzi w'omukozi mumuleka mwana mutima ayagala mwana ku mutima ndali kubyamu ebyabo gatuletera mwana wabakopi muleke ina sagala mwana wabakopi family ngeno tuina okufuna omulenzi ngali mu family ngagga ngategereka nga no mulenzi yasoma ne agenda lete omwana w'omukozi amutukwe ko wano bigoda abulira atya nti omwana wafe yafumbira omwana ogwe yakuza wano mbade ngamba bigodo ye yamuletera yamuwerede yetegeza mwagala abana yabaleta abamanyi abagala ate baganda bange sagala tunyize mwanyina febigodo agendo kujja wano mazima ddala ngo mwana we twamukwata ne tumufumbiza atenze kugamba no kiyinzo musabisa tekiwa bana bana bakulidi wana bamanyi mpisa oyo mwana mulenzi wa mpisa sibe bana abagenda okulondelero oyo mugagga gwe musubira okulondeli baletenga tayina mpisa njagala ngulira kasajja chaka kopi gwe ke waliyo yagadde gwa wagira muwala wa afumbirwa akaka naye nga ba mpisa nze fa ku mpisa omwana ono mulenzi akuze bulungi vije na mpisa Yetu yamba enkuza yabana yetu swaza kikiria yo mpitawe wa mwao nzijaja wonyo na enze chindi yete wa mwegwe nakuwa galada kwe gomba na yobu zivu kumpo woko we wa mwogo bunesi bako na atenze ngandi mlavu ni mkwano kwa Erikiba Eric, you are going to be a sagam. Then you are going to be a part of the lava. You are going to be a rose of Yakusagam. Baina ekizibu ne taata we. Kizibu ki? Nkikubuulire twamenye ku mutima. Tewali buzibu mwamba. Okakasa onooba bulungi. Njisigala nga bwe ndi mwamba. Taata wa Eric Musesi. Eki? Bamukwata n'omulambo gwa Namagoye mu nju. Okakasa. Era mu kumugoba ku kyalo nga maze mukwata n'omulambo. Kwe kujja ewaffe n'atandika okukola obwasikaali. Ayawukana ne mukazi we, ajja ne Eric nga muto. Iwakewa. Chambambera mwene waka. Kati gwine mroza hili kimuganda wafi. Nia tenga si muganda wafi. Sitajedi. Kati no kukua kwa tobu lunji wubu na. Miso moji osomye. Kujinye ke mwovi ya visirani. Kugenduza alo wana angabuzu kukechi ronga visira. Mwalaba chiba chidja. Chikafuwa. Kati wantuge nda kufawo. Mwalaba.
tugenda bulaya mwezi gumo bebiri era yo tukanya ni twagalana zenga nkuteka mu future mwezi nga gumo bebiri tugenda bulaya ate chichi na empire yetu yamba enkuza yabana yetu swaza enkuza enkuza yetu yamba enkuza enkuza yabana yetu swaza mosaliro musange chokola chabwe uwe mukubumbo okubwa mubunesi bako era bokiriza tugenda bulaya nakuteka mu future no tulumba I'm not going to be able to do this. Aba sasa boyino kubera nafu. Nawe tovu mabao abano. Ayi lwacho omuvuma. Chiche chicho badira kanti chidala dada chicho. Chicho kafisa mu. Siganye siganye ndi munsobi. Nkoze nsobi nsobi njikiriza je nkoze nate wani muvumye katovu mawachi akukoze echi. Wakabize muri obamara. Lwacho mabao abano. Nakuzaba sasa. Tulagachi yetu yamba yetu swaza yetu yamba Senga jebaliko. Kali na wijebaliko. Kali. Bali bulungi senga. Ndi bulungi chichi buzibu cha. Senga nsiri bulungi. Oo badisha. Bali mwajja mu kikomera mana. Eh. Nafuna mu buzibu. Eh. Bwava kuchi. Kali. Since I got a little chow getting new to you, to bar an empty chin, church, village, and babble knock, watching and babble knock on you.
Chigambi singa. Naye chingambe tewali buzibu chingambe. Naye naku ya basajja. Singa nafuna obuzibu. Singa okuvali wayingira wano mu kikomera bwodi. Nafuna ekintu. Ekintu kifuuse ekintu singa. Ekintu kiba kimpika buli muli. Ate naddala nga nkulabye. Oba ofuluma oba ogira oti. Ekintu ne kimpika nga kingamba yogera. Singa ngumiikiriza nkooye. Ekintu nze najja nakyo. Simanyi senga kubanga okuva lwajja ekyo ekintu kyatandika okunnumba nga neebase nga ndi awo naddala ku mulyango w'oyita ng'ofuluma ng'oyingira ekintu kiŋŋamba nti nkugambe nti tukwagala naye sinze nkyogera era sinze nkyogedde senga kintu kye kiba kiŋŋamba muli kiŋŋamba nkugambe era kati wundabire wano mbadde ngumiikirize naye nga sijja kyogera naye ekintu kiraga kyogedde Lindako, otegeera bulungi by'oyogera. Singa ndegeera. Olina amagezi. Olikeji kyamu ku bwongo by'oyogera obitegeera gw'omanyiira omumanyi. Gw'asikaali simanyi asikaali za nnaleero. Gw'omanyiira omumanyi omanyi gredi gy'owalampa ggwe. Otandika otya okunkwana? Gwe gredi yekwana nze. Asikaali, mubamanyiira nzigyamu. Toddamu kumanyira mbu onkwana kwana bibye toddamu mama buzibu ki tunulire n'embwa embwa ya sikali mbu etandike nga mbu enkwana tunulire n'embwa mama wali gw'okwana mama wali gw'okwana kubagira kwana mama kana baka kimanyira kichi kwana mama yabannange kiche kino ekiri wano guno kyabadde kiche mutunulire ono embwa ya mwe ya sikali mbu ekwana nze no gredi ekwana nze echi sokoleke sokoveyo Gwesebo, watandika otya era watandika ddi okukola ekintu eky'obusiru bw'ekityo mu maka muno kigambe watandika ddi era otandise otya okusiru wala mu maka muno bw'oti kiki Chintu chechi kumanyiza nze. Kale gwangubulira angu abikoso wakomera ngenda kwata simu kubyanko bigambo. Kakana mureke adapte gwe. Sagala kuddamu kusiru wala maka muno ngeri eyo. Ekintu kikugamba kicheche kikulagira kyotasobola kukoma ko. Biri ngofuka midde wetonde kumicha. Asenga kifulume. Kivewo wano mama tambwagenda de. Tunja funo omukozi omulala. Nganda wange, ekisajja kino kireke kifuka midde chikwe. Tondere nsagala busiru maka muno bwe bwe fanna bwe. Naye bwe zibanga zibadde mpewo za chika. Ulala bukiri bakijja. Ndi fuba ati sine nchituga. Naye nga kale nange sinze njagale ere nnyo chogera. Ninga nsaba onsonyiwe. Dabo ekituwa tambula nze onviire. Lekera okumanyira famire ya bigodo olide. Ogambye bana emunso. Ogambye otesenga obwaddo mwetondera. Anti bwe kibanga oba mpewe nga zibadde zigira ne zijja ne zo. Bobango zizo omusango sagala oyongere ku mulala. Kitwa ne jongere yo. Bantu banange bantu kwenda. I am a man. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Bane yasanyusa okubasinkana ab'oluganda mwenna batabani bange bawala bange nsanyuse nnyo nsanyukidde ddala lwakuba nti Joseph simusanze naye Joseph akoze omulimu gw'amaanyi okulabirira abaana okulabirira ewaka ng'alinga taata buli kimu mbadde nkifuna naye Masavu naye takoze bubi ate ono Masavu mwana muto naye ekintu kyakoze wano akoledde ddala ng'erinnya lye nti Masavu webale nnyo webalire ddala naye omwana bw'atandika mu myaka egyo kuba nti asobola okutwala obuvunaanyizibwa naddukanye ewaka lwakubadde abayambiddwako kiba kiraga nti oyo ajja kuba musajja awukoledde ddala bulungi nasigala mukoleeyo naye era naawe kuliko olugendo olugendo olutambudde naye si lutambudde nzekka Sister Waffe. Eva. On a Sister Waffe. I got to send some more about. I got to move my. Oh no. On a Mola Wamasavu. Masavu ni yazai de Ghana. Was singing a Muchikabu. Many will be my one. No lava mood to govern, no, then who gave him a take it. Do you mean who's it? Wama Kelly? Yeah. Okay, no chima. The Muganda was so full of a banana and got something so full of you. Bambi, I had a side, Jim Kelly. Signs of Lava Senga. Signs of Lava Senga. I got side, yeah. Side, yeah. Oh, no, Kwano Kwangi, one song and you. Bambi, one song and you. Kakati, wono mkwano gwange muyindi. Twasinkana eyo. Tubadde ebbanga lyonna nga tuli ffenna twafuukanga baluganda. Naye nabadde nzija. Nagamba nfuneko olukyala. Akuwerekere. Kubanga ni Muganda lwakuba ndi mulimu bazaalire eyo. Ne beefuula abaali naye. Omwana yafuuka kiwaji wano yakyasinze okwonooneka wano. Oyo saagala oyo kanindi ajja kujja. Nkimanyi ayina okujja. Kaakati baaba bano abantu b'ogamba bwetekitegeera bano be mbadde mbuuza. Kati kali akawala akeeru. Lwaki onkalabanya bw'otyo? Bwetulabe mbu bwali muzeewaali. Wongamba wano wonawo kati lwaki onkalabanya bw'otyo? Kakati baba bana abamu b'olaba b'otamanyi. Waliwo kali akaana kali akeeru kali. Ako ka munda naye. Njabbi kugamba nga tuli apo. Babiri. Yeetaaga tuli babiri. Kaakati bano abalala abasatu abo baabo abawala babiri bali n'oli omulenzi baana ba mukozi ono omukozi gwalekawo wano omukyala baana be lwakuba bambi yafiiriddwa kitaawe ali mukyalo kaakati ensonga endiisa ekifaanyi y'ensonga y'omukazi kituufu mukazi amaka gange agafudde lungi abaana ye n'abaana balwanira abasajja be bamu era nga baganda bange banyenaze
ekindi nsi kwe gugu omukazi wo era kye neetaaga kwekwata ekkubo omuviire okyala kakkana mukwano sokugenda zikwata mutulungi soko kukakana Banange, I'm glad to meet you. So it's a balaba baganda wangi. Banyi naze. Never wala wangi, never tamani wafi. Banange, sanyu senyo kwa labu walimu. Banange, mba dance mtaba kumanya. Kume mebo ya luwa? Mebo. Oh, dear. Banange, mebo. Banange, mna senyua. Mepo mbadenzi jamu mulirako ebyafaayo n'ebikolo ebirungi. So n'ensalawo loza mutwali tugende fene Chicago ntandiko bera naye. Nze all I can say is hi. Ma! Oh, no, you got to see that, but I got us through. Hey, what was the sun? They were. But I'm seeing that. So, yes, it is a name. It's a environment. It's a environment. It's a name. It's a name. It's a name. It's a name. Oh, what the one now you book a gamba? A bogo modifuna or win your way, would you quigam? The video in Gabi gave you free. A twin Yakumacha and a guaca Kumasamu. Chavaita Uganda. Uganda yin yida. Nay, Banayman answered Wangasinaba Vokumulamo. In Songay and they send in Ojimaliza. In Songay Ubumucharo. Go quite a cool video. Kati! Kati! Vambana! Sikweta Gakula and Banaban, your dumb familiar. Vawanu Gende! Quite a cool video. Stuka, Tambana, go get it. Muganda. And so long as Muganda Gangu will want to go for Kanga Muganda. Nature and Pitam to Sola Chitin. Ebintu bya madempo twa kuba madesiga bide bizibu nyo ku mukazo chakoza abana ba buluma kumi abana ngati wa mukazi bomu chokola sichoka tujja kuogera kuchilala kuli mukwano gwa sagala ne ndo sagala fule chi kusha mu nyoli oli mukwano gwa tuvudde wala tuze fenda bwenvira ena kumi abana gwa kino chonza sinde va mu bana bangu gende Stuka, Kati mu abaana abeefudde ab'omutawaana bano benjagala. Benjagala omukwo. Kakati banyinaze. Baganda bange. Abaana b'omukyalo oyo. Baana wano ewaka. Okuva leero. Ye ono mutabani wange Jagen yaliwo. Jagen yaliwa. I won't know. Chiching, what your room? Because it's cheap. It's our young one. Laban, no way can young go over there. Over there, Chichi, you're what they do. Find your way to venture in the number of what is them doing? What? Tula, Tula, what you want? Tula, young one. Go sing that the local boom to me. Tula. Don't take it in us. Kakati Jala Mumpuri is a win. The Loki Mateka Tanga Jalaga Kuri.
Sagala omuntu addamu kunywera wano. Sagala omuntu addamu kukyaza wano omuntu we. Agamateka njagala gakwatibwe. Singa obawo omuntu yenna anywera wano omwenge. Okukyaza wano omuntu oba girlfriend oba boyfriend we. Amulabako yenna banyinazi. Muyite polisi. Nze njja kugenda ku polisi nyombalira ensonga. Ekirala senti ze mbadde ensindika muzifuna. Mwagala kungamba nti sente ze nsindika temuzifuna. Nsindika 800 buli mwezi buli mwana. Sente zaalina okukozesa mbulamu nga pocket money. Naye nsindika obukadde 2.5 buli mwezi sente z'okukola ewaka. Sente temuzifuna. Ekituufu kiri nti nze bukyanga ova wano n'ogenda e Chicago. Sina sente gye nali ndabye, nali nina MP3 primary ya kusatu. Eki? Nga ndi mu kyakusatu. Sina sente gye nali ndabye ng'osindi sense nti njifunye. Kati mwagala kungamba nti sente ezo zibadde tezituuka mikono gyammu. Sina sente gye nali ndabye go ge mazima. Mwenna? Sente zibadde zeragawo. Send me that. Waluwa ebintu byesi sagala wano wangi. Bana bana bayina okufuna sente benkolerera. Ekimanyi naye y'ensonga eyatuleese. Ate y'ensonga eyandeese gwe ekibadde ono kyo baddekyo kiri kyabadde kirala nga mmanyi sente zaabazifuna. Neweereza 800 buli mwana buli mwezi kiki? Nedda sagala kungamba kintu kyonna. Sagala! Mumanyo! Gweto kugamba kiveko tomanyi buzibu bwe mpitamu buli kimu okira bulabi saagala kungamba kintu kyonna ku sente zange. Yetuyamba enkuza y'abaana yetuswaza enkuza. Kiki onkubidde simu badde ngamba omwana gwe singa omanyi ekiwano bwe nkigamba tojja kukkiriza. Kiri ekikazi bakigobye. Ne nawe beeramu kati olowooza nene ewaka waliwo ebikazi bimeka. Omanyi abakazi abaasinaye basenga asinaye bajjajja baana bakkojja bakazi balinwane balinga bibiri. Ng'oggyeko kino kimaama kyaffe ani omulala omukazi alina. Sina budde bwabwe naawe. Ani mama wo? Mama wange. Ani amu? Daddy waffe. Akomyewo. Aliwo. Saba nono bw'amaguka. Yakomyewo lwakuba kati sayini tumusanzeewo. Asanga wano? Ayina yakomyewo anti n'abagenyi kati bagenzeeko mu kiraabu. Naye kye mmayi w'anaddira tujja kuba naffe kumaliriza. Banaye tunyumiddwa nina essanyu ekikazi obadde okimanyi kino bujoba kiba sente zaffe nga kizirya. Sente zaali school fees mbadde temusoma school fees tunga batuwaamu kokoneka apuki
Singola bezo sente charges tuwa. Singola bune no court bune no bwamba bune no bwala isi. Ngere no ya bei. Ah, singola ta wori wa ita wo deda singa wali buka. Hm? Nya kati dadi ka 10 ndezo genda kumpya. Echikazi chikabi. Non, Je suis un peu plus de temps.
Ife wafo kweke mbobo eke mintu miaka na mweji mwetano katipiche obyo ngamba mbundiru olirubuto. Omaintu oche changa changa neka nkuhulide suko ulide. Please. Neda. Please. Dinda konga tunaku ngamba bya please vyo. Bango bye wafi. Onemesezo kusoma. Eranzi ze kubeira wano kubanga sina wengenda kulaga na luto. Tonyo ginda kubeira. Zongira wewe changa. Please don't touch me. Ginda kubeira wano bango bye wafi. Onemesezo kusoma. Nze kubeira wanenu. Olaba kankubulire wano muzeyi bigodo yaganyo kuleta omugenyi yena eneno oli munsobi yennyini nze sina jenda tonkwatako furuma nokufuruma furuma njakula bilije ye wanyo genda genda furuma genda nkuza ya bana yetu swaza nkuza momo ndoza checha Kati mkwanja again. Ngobu dewa bulabai, buzibye. Ate saku dewa kakati right now, cause mkubo ntiyamu. Mbade nte sansuleko wanorale ya cause, sina chenjaga mbabazadi. Sisi, mkubo ntiyamu kwele kereko? Neda, chamba dente sansuleko wano. Ngabuli jo. Nse nawe? Okay. Echo kusula anu tichandi bade buzibye. Gana ya uchimanye. Nekati nsa unyamba ya chintuwecha. Chimu. Chimu. Ninda kuwa mtualo, oke ni usule mloji. Abazado nabanyo nyola kumacha. Mpazi nga usula na mloji. Ati wanondekile wani? The thing is, mkugambi. Uobango, ogena kusite inga wani. Ne ngeenda na awe. Obasi chatu genda mloji. Sigenda genda na awe mloji. Kati uchue kwa mtu ndego yugina na yo umweda vini. Mkubole kwa sebo, osaga. Mkugambi tugena usula wani, oba tugena mloji abu. Kwe gamba, onela bidolonka diye, wala osaja muma njira. Katino mkuhami, tugena jisula mbabili, oba mloji. Tugena jisula. Osa. Tugena jisula. Tugena jisula. Mgina sula wanya. Tugena jisula. Mdeka momo. Osa. Chiba nami. Tugena jisula wanya. Toma njira. Baka ya wala wesila wanya. Toma njira. Mkuhami njira sula wanya. Genda.
Mama tukuyambe tutia. Nyabo nze ndi principal w'abana abana. Eh, era nkakase chikweso ze kubanja. Ate bana kusasula sente mazikyo abana. Ngenda nyabo sinze kubanja. Sinze kubanja. Chogamba bakusasula. Kale. Mama muyalaze. Tewali kyakoleddwa. Samele teke doa Kevin tu bidii wali nyumba yonana tanda ba dokuji samu adeti simula simani buri timu echiri vuchiri muiita simula mama mwalua aina jambo zetu eh habanga afuka na nini mwa ngazaya kala zaingira zaya kala zafuka eh ok kali ngao ya fanya umulimu mulala nzana mwenye kuzamuni vanyuma ezwa nzi sembete. Anti embu enkuru etambula nembwa za yento. Genda mu kisenge, pack your bags, mwesalira amagezi. Saa kumanyirira wange. Mama mukyala wano kulikayo. Mbadde ngeze, nkomye mami abaana bali babagobye mbadde ngeze kwewola ku senta yagenda bagende nja basome. Kiki ekyo kino nga sanjala nga? Kati ngeze kwewola sente. Kati gwe atunda yatambula ita katonda atuna kakasasiro mu bigomesi ngali akuwa sente. Sema mtu bana, sema mtu ba. Naye ani yagamba bigode ebigambo bino.
atenga byonna buli kyayogera kituufu. Mu nyumba twabeerangamu n'abaana bange. Pozino kino ekikozi ekikozi kimama kisetu. Tewali muntu yenna yava bweru. Kujja waka kwogera bintu bino. Kino ekikozi kimama kisetu. Kihausigalo kyekyabimugamba. Naye kale ku byonna bye mukoledde n'ansasula bw'ati. Naye Mukama ajja musasula. Wakiri abaana be bakituukako bali kiraba. Olwo ne baneeta vaayo. Mama jage. Ate ng'oli bweru n'ensaba. Tewali buzibu mutabali mune. Nina omugenyi abadde ave ne waffe. Abadde abadde wenna kati muwerekera. Oh. Agenda ku airport naye naye mulinda simula. Njebale. Njoka ngo musana gumpisemo. Ale njebale ko. Ozo waika apo mulira ko bana. Oh, njebale ko nya. Kale sonda. Kale. Nka ma kungumire. Amina. Mbanda bile. Nawe obadde akakubira simu akanzijukira simu yacho watensa ono tugende wetuja byogere tugende wa nakugambi bangobi ne oluchi nakugambi ngenda uwo bangobi oli musiru ewange ngakutwala ikola yoki oli musiru gwayagala omusajja omusajja ajenga tulondola amanyi wenkutadde wange wayagala kunsibisa wayagala kunzisa abantu nga mwerabira mangu byonna byonna bitwadde nga tukola nga abadde takusobadde tulooza nti nayinza ate abaddewo sikwerabira ekyamazima nkwamagezi gende wammwe sina nze gyenkutwala kati ŋŋende waffe nge omusajja wunangubedde namunniigi naze nyambadde sinadde ekipi kati nno mpayo ssente ezaaki nze yangubye nafunye mmeka just emirundi ebiri bwe giti gyegindetedde n'okuba nga omulimu nguvuddeko lwakuba ggwe lwaki abantu mwerabira mangu byonna byonna ebintu byekoledde ne nkukumira ku mulimu nga ssente ofuna extra nga n'omusala aguvaako gujja togulowoozeza bino byo kati mbifunyeemu ki nga bangubye siina wadde awonyamba nkutaasizza emirundi egi ebiri gyokka gyokka naye zikadde omulimu guweddewo siina kyengenda kukola nesente mbadde nga nzikwa gwe badde ozisaawo kale nyamba ewaki ennaku bbiri bubiri nanja kuba nfunye ssente ezinzizeeka madamu nkubuulire obadde mukwano gwange nnyo mubiri ebibadde ebirala n'ebikolagana n'okugenda naawe weeyiye nyamba bambi nyamba nejjusa byonna byonna ebyalimu abantu bonna bennyambye tebannyambye kazi banfulumizanga bwe ndina gyendaga simanyiyo
kati nno basenge ekituleese nsonga za mukulu waffe mukyala Bigodo emyaka 38 ngali mu maka ga Bigodo afumba n'amugoba bwatyo nga asende ekisaanye just like that namugoba atambula agende myaka 38 azaddemu abaana namugoba nga atalina muyadde omwana golaba kijja ne basindikiriza mukulu waffe bwe batyo nga talina yadde akantu naaka kamuwadde nga namwe muli bakazi mutudde mutunula bwe mutyo kommwe sensonga ezituleese kaakati nno nze ngamba ebintu ebyo temwina right bitugamba ndaba mubyogeredde wakyamu mwandirinze ye kenye ne mbi mugamba anti gano maka ga Bigodo era we tubadde tulina okujja era tugambe mmwe betusanzeemu anti yensonga lwaki era mwandirinze Bigodo ne mubi mugamba kubanga yakomyewo tannaddayo fe bimubigamba tebitugasa ezo ensonga za Bigodo mujje mu budde obutuufu nga waali mu mugambe kasasiro wammwe abantu bulijjo bafuna obutakkaanya mu bufumbo naye batuula ne bakkaanya Bigodo ne mukyala we bali balina okukanya si mugoba bwe batyo nammwe muli bantu bakulu era mwali mufumbiddwako nze naawe muli mu myaka egikakase egisobola otuula mu bufumbo bwammwe nga muli wano mu maka ga mwannyinammwe agundi ate tojja tumanyira tetuli wammwe naye nga muli bakulu wano wetuli waffe emyaka tuzze wa mwannyinammwe muganda wammwe yajja azungira wano atuule gyali nammwe ekikee kyammwe kyonna kinyoomi ekikee kyammwe kinyoomi okuva ku Bigodo nammwe kwegamba mututunudde nga tulinga obusasiro ate mugasaaki bwe tuse tusena tujja ku nsonga za mukulu waffe kwegamba tukoze lutalo mutubalemu amagezi nammwe si mmwe abategeere nnyo okufumba kwa mulema ajja azunga si mmwe muyina okutuwa amateeka nti oba mwe Bigodo amateeka nti ayina right okugoba omukazi mu bbanga bweriti si mmwe muyina omusalira naye yeekuze kuba muntu mukulu ekyo tekitetagana mugamba kansoke mbuze kyekyabalese ono tumanyira mumanyira kirabika temumanyira kukola ki maama kuba manyira temujja tumanyira era bwe musobola okusituka ffe okujja okumanyira mmwe kati nno nkutegeeza maama wange fe waffe tebamala gatugobagoba batyo emyaka 38 giyita mitono tebagoba kati wali ate mwe gwali tebamugobye ate mwe mwamanyidde ne muzuka katika nkugambe Bigodo ne bwajja wano tagenda kuddamu kulinga ajja kuddamu Mami, obadde nnonako. Sigata nno mami. Naye oli mukazi nganze. Oli mukazi nganze. Onyononedde amaka gange. Ne nkulerera abaana bo. Ne nkwagala ng'omuntu. N'olyoka osasulamu ebyo. Mami, nkoze eki bannange. Wakwata essimu n'ogenda ng'okubira bba wange essimu n'okola olugambo lwonna lwonna. Bye nakuyambe nakyo ky'onsasudde. Ky'olaba kunsasula. Mami nakusaba bulungi nti ngenda. Kasoli mukazi nganze. Genda weyagale. Simayagala mufumbirwa. Tajja kuwasa. Nawe tajja kuwasa. Mama wanga atani. Nawe tajja kuwasa nkulayirira. Mukazi gwali mubi nnyo. N'olyoka okwata omusajja wange n'omukubira kubira amasimu n'omugamba buli kigambo kyonna kyonna kyonna. N'ombayirira n'osalako ebigambo. Bwe nayamba ng'omuntu. Mami byaddala nedda nze. Mami byongamba sibimanyi munnange. Nkamange sibimanyi. Weegaana ki?
buli kimu kyategerekese era buli kimu nkimanyi era na buli muntu akimanyi bonna n'abali abakaba kimanyi oba lyono nja kukuliza abaana bo webale nnyo wafunyewo naye nkulayirira tojja kuzija mukyamagezi tojja kijja mukyamagezi Chichi, vaku mange. Lwaki munda byennaku. Mama mwaga sachi. Munda byennaku. Nakuchi. Lwaki munda byennaku. Katika kugamba kumana vaku mange. Munda byennaku. Mupeko mange. Lwaki munda byennaku. Nta nawe mukozi. Lwaki munda byennaku. Lwaki sezi vaku mange manaye. Antuka. Lwaki munda byennaku. Antuka bana. Lwaki munda nyama kagange. Kija siwa kolotenga umwa. Chikoze. Tujja kumanyira nange. Tujja kumanya. Yogera kulangira kuva no lwalero. Kisirato mba kitibwa. Nchikuwe kulwachi. Nchikuwe kulwachi kumbera ka samu. Eh? Gosa sokusi kamba mba musiru. Osa mba musiru. Nafuta kumbera abana bange kulwachi. Toyina choli. Toyina choli. Toyina choli. Mami soko neke. Mami soko neke mulangire. Ne bakusindikira Sylvester Fenozi ya buli. Gosa ke tusoma. Yali kitawo. Waloza kuja sirana. Yali kitawo. Zatu gamba kutishimu kwa mkaza ibadiba msini kila sende za kwe. Emitualo mnana bulimwana na za pocket money. Ezafe. Mama ya inga chivi. Nyinga wazi msini kazi unana azita. Chichire kabia kabia chivi mwe chitio. Mwana. Mburi de chikuru kate na sumitua kumula wako. Rafi wa mambo genda tuche gira mpola. Bama na chitio. Nkoze bulungi ndi nsobodde okukubira essimu yange n'ogikwata n'ojja we nkuyise ne nsobola okusisinkana nga sinnaba kwogera kintu kyonna njagala ompe ensonga ezi nya nga tezifaanagana lwaki nazze ewammwe ne munjiira ebbaafu y'amazzi akasawo kevu ne muteekako okunkuba ne munkunyakunya Ngo mubi, nga tezifu anagana Zimpe Madi, hati nsebibia yugila sibite gira Bani bani ya wako irida Madi, madi ba umba kukumyewa Hati nsesina wabi manyako Singa nabite gede kwa singa bibia na nabite Toli nacho manyiche abade wojo Ewa mwe Madi, hati nsesina jimani Teri yari ya kunyumiza ko Eche abade wo Manaye, madi Ntigende wacha mwe eche abade chachi Chakuka biyabu kaka biyange mga ya kateji. Mahati biyabu kaka che. Mahati tetu naba kwa gala kubako. Mahati zesi naba vera na mga. Kasi sitabo. Mechi buraza achot. Mechi kodu micha. Neba kubako neba kubo kutuka kuchino. Ze mkubuga. Ze mkubuga. Mahati tusonyi we. Mahati njaga loku nyonyola. Nga sinaba agenda wala. Bada suppose diyo kubena anga sawa bini Nama ze doku sala nairo Awa wafubutu kama sanjala zinganasa ze woda Ekisoke wako Oyo bujagari Abajaja wange azara mama Kampirina Mutula kungo Oyo ate jaja Umusaji azara tata wange Katinjagala orabe Echonde chonna chonna mwe tutambulira Memungu ba
Ngoli mula mutoria, tonywa na henga wori. Ukumare miezi mega? Ate noko lachi? Nova wo. Siri wakuzanyi lako. Kati njagala. Okwate abobo nasa. Ate tebachi aliba na mu wange. Ate tebachi aliba mkodumi wange. Kwa ata familia yoyo na. Muje munetondele. Gwembate musobode chikola. Mumpandi kirechi wandiko na mutai kabwechiti. Nga chinyo nyola. Echoro wati nakubidwa. No kunetonde na temu cha kolachi, temu cha dayo. Asatiri wa kuzani raku, mbona lumuka? Asatiri wa kuzani raku. Nenda jisibabu ndege chokuega. Oyo, brother, ekisokera kundi jamu salama sanyalazi. Ageki sada. Oyo mumale. Ba sister bona abo, buri eya kubwa na kumkubanzi. Niko nanga ni ba bita wano, no waskula puna bita wu. Toya wula. Nsero ya modomodo buba koze echi nibene mulino kuvuma kubona ndi omutima kwange kuba musanufuye muli njja kujisa omuntu enswa mandi byoyogera sibitegera byoyogera sibitegera nze ndakunywa so omuntu akabinika akacha yinga ko changa kali kunta mukchoto ko ziwa kuzanira ko mbona lumuka onta gaide mbala ile sawe etya bawade sawe etya Zingenzi. Sawe tia? Tusanywe Mahadi tusanywe. Ogena tusanywa. Mahadi bambi. Ndaje. Manaya okunywa kabini kakacha ekalamba. Manaya muntu okubukenswa. Sibitengela Mahadi bambi tusanywe. Joje. Kale chikumpisi zawano. Mbadde njagalo, nyache njagalo nyambemu. Wachiche? Nafunyamu buzubuzu wa kengi, jina gamba mbu. Tindu na habana, na mbadde nkusawa mbele kewo. Bange itali gere. Mbadde nkusawa mbele kewo, bange itali gere. Gwole bange ya china soka, kubango chimanyi bulu unje, mbea neba sister bani. Mbea neba sister baba mmanyi tindu ndi mkwanugu. Kubango badde nguja nunga mbagala senti. Nenzu kuwa na uzoto wali ya kutuwa gama ntino zeaba wa sente. Olinga nangida sente bomba. Kubanga, bomba de sente nagendanga ndala lisanga bomba de sente. Atene chilala. Chobo soko kumanya. Nzaba mpa sente banji. Sigweka. Habu sente chobo nangi. Kale, joje siche chuka le vitu viveko na imba deo kusawo nyambi. Mbeleke uwa. Sisi ula nchitia kusawo kubanga. Ogenda kusura wa. Kujire langa sula nawe nga mbanji ya. Mwlewo chayi mkwano kanga? Njote naiva mkusaga nyamba. Nse nandi nangi sisaga ndi siri yasi. Gwenye na mwa uzibu. Kali, Neda, tewali uzibu. Okuyamba ngenda kuyamba. Ozemi na sente meka. Mwazuma sina usente. Katugenda chikola tutia kuwangi roche manjize. Jetufude mabigayo na. Tuvali denga kontrakti tuwaji tani kanga vya senti. Anti genyi nechizi. Mwati sende zemba nazi jambi zivu nange vya ndimu. Ela singanyi senti singanangi kune yamba na mfuna wembele. Katiro ngenda kubanga awasiza. Zemi yake jange sinatuka kuwasa. Nobu sobezo kukulabia sivulina. Ninaba sister wangene zaba werera. Nzaba Susan, zaba Lisa. Kati business semo yevudeko. Wachira bando za business yandi bade nyambe emu evuddeko kati gweza tugenda bera watutya echama za mbuto namba mchizibu cyange sigenda kusobola singo badoi nako sente ntuno zo zetu zo zetusobola kutandikira ko nali sobola dokuyamba nesobola buzibu kibwa afunye je botogera nina mabizibu wake yukali bigodo te yagobye bichimba chingambi na chitegede Obadde ngo ya sente z'abana okuva ku motopaka kwa sembayo. Buli kimu kyonna
kale gamazima msaje yango bi nano mchala gwe natereseze ebintu yanga membu nampade nakubiri bubiri kati zingenda kugwa ko ngasinaje ndagasende nayo mbadde nawe nkwa kusende nange omanchi ogenda kola amagezi genkwa galiaga todda mukubona abonera mu Kampala ndamuchale wamwe bijo ngambe amwe ewamu walunji nyo mwakola yo ndamuchalo yo jenya babambi yamba nange ngawe mbadde nkuyamba sina buzibu n'obuzibu mbukunyonyodde kubaka akati ekyamazima nawe ngavukiraba gojobera waka nina basista bangeza abalisa zabawerera nawe wegate kwa singa kiyozene mitwalo nga kinana wasanga kali wandize ndalanga bwetutandikira ompola ampola sirina sente nja kusulanga nawe jasinze nja kwerabirira jasinze mpawo okusula business zakendedde kati yemwe yevuddeko bambi mbadde nkusaba manyi kati nkwairako obudde atoi mayi na contract kati nayo contract endala yatandise empya bwanti gwe iyo yaweddeko nimukumala yavudde mukama katonda nkulembere neekye nkusaba kimu toba nabonera Kampala dewamwe mukyalo siba Mugobangani onaze kulaba nzo mugobangani. Gwe nkugande. Otamumanyi. Onotamanyi ti mukazi wange. Tebinkwata ko. Kulokuwa muzeya kuweza no busente. Toda muna mukwatirira. Mama baby.
Nkugambia fulu. To ina chogenda kola wano. Chicho utamanyi kumzeje. Ono mkazi wanga mjota mula wanga jawano. Chicho utamanyi kumzeje ya uge. No, saga na kumanyi. Lagwafandi, daona uli ya sikali. Toda muna tusa umbua. Dayo. Tomudamu na muma nirate. Gwe. Gwe, woda muno no kiliza abantu ngabo kuyingira. Madam Bansonyo. Enakuze zoluva nyuma ndaba ngazisembede. Kati nzinali kozi. Na oja fuluma ogende. Naye Bansonyo. Oja fuluma ove wano. Kali mukanga nka. Kasitoda muno kiliza abantu bwe batyo okuyingira muno. Oja kulaba. Senga, ono samo mlaba. Ye musajja ateke do kwa garwa kuhusi. Ye musajja ahimiride. Siba na basajja ambari zidwe la mikuwa. Ose gira senga, era wotaya galono. Sengo mwongeze kuangato. Katika kubule senga, ono samo wabu, chitawe, musajja muganga. Mana ya musajja alinasende. Katula amuno wanene wafetu inasende. Nesente za rigondo, gasia. Ose gira. Era kutata wono bigondo tonyumia. Kati senga, njagala nawe kenyini okintu okiteke mutima. Samo mbeleremo. Si muntu mubi. Osegera mgadani. Sicho. Ada ekigada kyange. Kiriya mzee. Kati njagala senga njagala uku. Kati bambi tomuyiwa. Sam. Kankuleke. Sengo jiro mkwa sagani. Mwali manya choli mpa. Mkwa de gold, teli kusima. Mkada, kankwe mwubu. Kari. Kari, kari. Hey, sengo. Chimari mzema. Hai. Hai. Jebaliko. Kai, na yejeba. Chali. Uzi, Sam. Yes, Sam. Okay. Kati Sam. Sam. Okay. Kati Sam. Mbeda jojidemu. Yoku nga mantio innocent. The family ya abigudu tu innocent. Kato wana kujamu ya mbeda yoku nga mantio innocent. Eda wafe tu innocent. Ula wakamba sije mbeda. Wali yaba anabalenzi banji. Ngaba innocent. Haba akabi. Kati jangu mbeda ngambe. Tuyo njia gala wagazi. Nga gui. Nesu kugenda ku nga mantio innocent. Eda ndi ino ninabi ino ninabi ino chute gende. Wait. Kesa za lamba mwagazaji. Isoke, okay, soko mwagira kaka tulungane sivi wangu nyo. Sabala mzi wa Uganda mmanyi. Eh? Dindako. Uwe mzei wange. Yere mbe wabi godo mwina senti. Yangoda yoku kugurugwe gongole wafi. Just try me. Kakati. Kenapa mereka ada baju kuat? Nampak dia gentar na jimpa. Wagon no jimpa. Dapitalo. Citalo ni asebo. Tawana, nazenga tuliwo. Ida bina tu kan bangam banti. Ofiri dua. Asebo. Citalo. Citalo dah asebo. Chitalo nyo na yeguma bulambo yutyo tubira mu channel vao na ye nja kwebaza okulabira family wesibadde olabiridde bulungi ewaka bintu ebisinga
obikutte ng'omuntu omukulu bw'alina okukwata ensonga ekyo kyo nkikwebaliza bwebale nnyo baana bange buli omu njagala andage ku lisiiti ey'essomero manye bwe mbadde musoma na buli kimu nga bwe kitambula ensonga z'essomero gamusirise kiki nga mwewunaganya dadi nze kimanyi ku ekyo nze sente za ostel nazigaana nanjagala kusula wano nga wenva nga wengenda kusoma kyo ekyatuukawo ogaana sente za ostel ngaate naziweereza naye nga sente zo wazifuna dadi mami ebisinga yabimanyi atya naziweereza abeeri nazo yabimanyi Gwosalira omusango ekyokola kya bwerere Omulala Gwenkomawo ku nsonga ye Taata nze by'okusoma nabivaako nabikoowa nga ndaba bindwisa bulwisa ate nyina okufuna ssente Wakola ki? Nakola botiki yange eyo mu ttawuni muzeeyi gye nkolera N'ova kusoma N'okola botiki? Kuba nalaba nga nze by'okusoma bindwisa ate njagala kufuna ssente mbenga gwe ate mu mukyali ku sitayiri eri eya ya analogu mumala kusoma oluuza oluuza nze sente nazijjawo anti muzeeyi biri byali byadda fyucha yojuteekedde otya muzeeyi nakola botiki mutawo ng'ogiraba nti ejja kukubeezaawo bisaayo byonna yedda omulala Nze mwana nze sente nazirya. Wakola ki? Nazirya mulo. Nze eby'okusoma nabipowa. Wakola ki? Eby'okusoma muzeeyi nze nasangala. Eby'okusoma byantama muzeeyi. Muzeeyi kale nze mbadde nteesa muzeeyi era kati gonfuneyo ka bizinesi. Ntandika kukolako naye nze eby'okusoma gasiya muzeeyi. Mwanyinazi. Bano nazala baana kiki? Mwanyinazi eba omulembe ennaku zino zonna bwe tuzze tutambula nabaana w'otabadde beebo bano baana kiki? Kati mwe mulowooza ki mbulamu bwo? Mulowooza kubaawo mutya? Kati nze mbadde nkyasoma naye sente sizitegeera bulungi anti obukulupanya mu sente bususe kati nange ndi awo sibitegeera sente siziraba tuziraba otya nga nziweereza simanyi naye nze neeyiya bweyiya nemba nga nkyasoma weyiya muki neeyiya muzeeyi obimanyi njagala onnyonnyola okweyiya kyekitegeeza era kikiweeyizaamu muzeeyi byebyo Mwanyinazi, baana oba? Abo. Si baana. Mwanyinazi, be baana baffe omulembe guno. Si baana. Mbadde ku buzibu bwange. Gwe kiki? Daddy, ensonga eriwo eri nti, bano bonna bye boogedde byetoolera ku kintu eki? Mugabo. Mugabo gwaki? Gwe kwata. Buli omu omutemera ekintu kye ogambe nti shirati nkwade eka z'ettaka 10 genda tugende tutandika okukola amaja ki ekyokka ffe kye tukwagaza bwe kikola olaba ba tetuukuviire wano kukyaki ebintu byaffe naye mwanyinazi bano olina baana oba gwe shirati ebyamwe byosaba byebiki byosaba ng'okusoma kw'abalima ebyani byemutakoleredde n'omulaba ng'akanula amasasaba ebintu mwanyinazi tolina baana kati kyenjagala obbagamba buli omu omugabo gwe nagumuwera mu fiisi eyagaana okusoma eyazikola mu bizinesi eyeeyiiya obugagga bwo nabukuwera mu fiisi
abazadde abange tebampa mugabo. Okusoma ye kapito ya buli muntu. Bansomesa mwe najja ssente. Kati ebyobugagga byange byonna byange n'abakyala bange. Ndowooza obalaba mwannyinaze. Eyo y'embeera mwe tubadde tutambulira ebbanga lyonna kuva najja wano. Si misana, si kiro. Tubeera mu kano kavuvungano. Naye ng'obuzibu buva ku muntu ogwo, maama w'abaana bano. Ne kasse ekitungi twamuwonye. Hatuwoza tukyabonaabona. Kyofula n'abaana bonna bafaananye nnyaabwe. Si mulina wagezi. Abalenzi n'abawala mwenna ne mbeera kye kimu. Nga ndi eri mmanyi nnina abaana. Kaki kye nninawo? Mwannyinaze loosi. Si loosi. Tojja tunyumiza mbuno omugabo gwa face maa gwali mu fizi. Tetalyo nga mwekwata gwe ne mami. Hello? Mukoko. What? Mbade njagalo jeke wakonuni. Chichajiganyive. Ah, kale, mukoko mpulira nkwagala nnyo. Ate sawe no, bo izo kunyamba. Nya, jango nnone. Chichajiganyive. Ah, kwa jangu wa visikado jabi manyango zeka. Kwa jangu jaso nune bunonyi. Kale kama iliza wana. Kale. Muganda wafe. Mwanje. Tuwa sanyu senyo kulaba. Nange nasanyu sabasara. Uchitake hitu. Tuwa sanyu sabambi okutuwa anjulida. Tuli muganda wafe. Era webali kujabi wale kuleta. Na yate. Imari eno. Ya mwanyi na fe. Uwa. Chukere kunangi na ya gando chibusa. Imari ye. Amazima sija bale. Nanga simanyi nnyo naye. Nga bwe yabagambye nti. Mukwano gwe. Omunda. Tujja kumanya mpola mpola. Omumanyi baba. Okutegeera. Nyamakirwa bikati. Bikakati. Ebyo nga bikyali awo. Twakwaniriza. Nti muganda waffe oli muganda waffe. Era ndi muganda waffe. Ate twagala okumanya byajja bitya oyongera otutegeeza nange nakusimanya amasavu simanya taata amasavu singala bitegeera bulungi tunyonyole naawe wampa naawe temuna bitegeera bulungi ndi muganda wammwe mu periodi y'olutalo lwabeererawo muzeeyi yadduka ne mami ne bagenda egana Engeri muzeeyi gyayi dokita n'otandika life empya. Naffe ne batuzaalira eggana. Tuyinayo ne baganda baffe abalala babiri. Tuli basatu. Okakasa? Naye ako tuli bala. Bo baganda baffe. Bawaba balenzi. Omuwala n'omulenzi. Olulyo olwaffe nga lwazaala. Ekika kinene kino. Bikodo, masavu. Fenda kwega tuli bangi bwetu. Tufunyeyo n'abalala. Era ffe okusoma kwaffe tusomedde nnyo mu America. Gye tukulidde. Naye nga waka tukozesa nnyo olulimi Oluganda. Era nasobola tumanya Oluganda. Obadde ndaba mwewuunya nti ye. Naye nga tugera Oluganda ewaka. Era kino kye bagamba. Nti mu America tuyina akabondo kaffe.
wetubeera ngabaduga wetukunganira so tuba mu lulimi lwaffe. Okay. Yeah. Plani ya mangu bwe gatyo kusimu wandisose n'ompita ne twogeramu ng'abantu
then ya unosoka nombulira ebyokuwasa. Ah ah! Chantu changu nyo kukwata migugu gino tugendeze oteke wobera. Njagala tulage bigoddo mbuna fetwesobola. Ategere shirati yani. Aizo lozano na sirana. Bigoddo ya kukiriza oboja lwa mpaka. Ndina mtu mukyamu oba. Tolina mukyamu naye njagala kusoka kumanya. Kubanga ekintu kinsula mbusuzi ate sitegeera oba bigoddo yakkiriza oboja ku lulwo simanyi. Ah, onjagala oba tonjagala? Okwagala nkwagala naye mbadde sineetegeka byakuwasa. Tonyumiza oba kwetegeka oba kutetegeka nze nkugambye kwata ebintu otwale. Bulijjo nimba byongamba. Sikulimba naye sijja kusobola bufumbo. Tojja kusobola. Sinnatuusa. N'okatunuulira obusaati. Tovuma. Naye kale bannange mumanyira. Nova stocks. Kati ononye eki? Chimvumya kisiko wampise. Wampise kwa mwagira. Nizo kwa iso. Jimu kaoti. Fulo menju ya fe. Kati hatu mkozeji. Ata matokenda kunji yaka. Matolungu yambi ya chizivucho. Kevin. Orale wei. Najikubide simu. Mwaneno mkwa ye ungira wei nabigambi. Zirika nawe. Wanta mano busajwe kuta tegereka. Katikati kishika nuko voleta wei. Kapulume. Kulume nyuma. Katuka yamba na biyambi. Gaba mwati ula. Genda. Genda kasiya mlolo. Apa na lindo bedewa. Oya sambilida. Genda. Gwaba ita basajanga na otia. Wana nyaba sajanga ufaye kwenyongeza. Mimilido kumze. Kamba toina wakusula chobola boganye. Nena olimba nnyo londa londerera. Anze nali manyika linamu omanyi bujabu nenyeri nusunga manyika ina jekantu wala. Kasa mili. Azo shira chindi vero chakula bangabani nonyi. Tatoke na kumina. Kwa nini? Kristina. Kwa nini mkwani? Kwa gala nyo. Nae, kwa gala nyo. Ochimanyi, ntie gwe mwala asose oba agenda kusoka okunyambule mpeta. Njikuwe. Ochikakasa. Gwe jagen. Yo. Omayenga katibigondo ya fuse wa kubala. Oba. Ingirabu wa furuma. Ah. Oba wakubala mbale. Nechimala chitukida wano baba. Oba katize mpita wa. Oba mjigisa. Nechichariyo. Chichariyo. Ochimanyi. Ntikati uyambale mpeteno. Oba ngafuse mwala wabi godo. Oka kasa. Nso kubasa ndao. Sebya ulibi wankula uli. Nsebya yomutia. Na kuma kalo uchivamia. Nsebya yomutia. Mujewa remirimu. Mujia vale kwa banyia mwenye la sema. Sanyi ngea mkwa nungu wa fuchi wale. Oma nchitu watuko. Tumevide vina vikasasi. Mujia vale kwa weyo. Waka jituwe baza. Weda anuari wama. Tujikula, tujiraba. I'm going to go to the house. Mulalamisana. Ndaba ageri kaza itaida bya kola. Oh. Tunyumirwa tuchiaka. Yeleta. What's up? Nothing. Nothing. Mm-hmm. She's in good shape. Anyway, I have so many things I want to share with you. Nenga, it's too for Mabel. Chidinti, I do love you. Though. It's fine. Oh my God. Chimanyi. Eh.
I've always been seeing you, like, you know, many more of a cousin Mao Kukwaniwa. Okay? So, Ndimu said Yasumi. Okay? I think you know that. So, Nina Chinsuka, like, I can see it is a young lady, so Kukura and it is a row. Nemanyantio, no? Charlie Mukola. Touch Kura Wakwagala. What would I eat Jaku? Name of Timago Nalavanga Buriwanki. Okay? Yeah. So, and then, like, they have been behaving, but they say it's a Brunjeri, Jori. You know? But this is the time, this is the right time to tell you that I do love you. I love you too. So, bintu bingi byenfunye mbulamu. Bintu bingi ebikyuse. Era obulamu bwange bugenda kuba happy. Alright? I got a job. I know. The best job in this world. Omulimu gwonna ogumpesa ekitiibwa. Gumanyi okuweesa ekitiibwa. Nze kisitu. Kati ate nguyimiriddemu. I'm now assured. I got an apartment. We're going to start staying together. Really? Yes! So, just know right now, you're my own. Yes. Thank you, baby. I know you're so happy, but you've been there for me. Yeah. So I have to show you whatever I feel that I should give you now. This is my time now. I should now start calling you Sweet Mabel. Sweet Mabel. Sweet you Mabel. Know. So are you ready to stay with me? Are you ready? Are you ready? Come on, show that happiness. Come on. Come. Oh, goodness. No, wait. Don't so cool. Bana bange. Banange. Shol murade. Banange, sorry. Church kulu. Bansanze mukamaria plus. Oh, gachi biwaganza ku mudwaliro. Nakenze wamanga awalw'eddwaliro ddungi lya Dr. Abe. Baita Abe Clinic. Ndikujjanjaba bulungi. Hey. Okay. Sorry. Hey, tofa ajja kuwa bulungi. Kati mukwane kibayisiza. Nayogeddeko ekibayisiza. Nalabyeko ku mpapula zamwe. Mwakola bulungi nye business studies. Mwebale nyume bayire ddala mukwano. Ne mutazanya nga bana abalayo bakola kye bakola kolona sente z'abazadde baabwe. Kati nayogeddeko ne mama wamwe nga njagala kubatwala. Mbafunyira emirimu gye mbeera. Yes. Sengawo. Banange. Mu America. Oh my God. Yes, yes. Katonda teera bila banaku. Kituufu, kasito mwesiga, wali chumulema. Kakati nga nakubiddeko ku mukwano gwange alina supermarket nene nnyo mu America. Bambi ekyo mukisa mulungi. Yakkiriza okubawa emirimu. Oh my God. Senatwe yanzi. Banange, temwebaza nnyo mikwano, temwebaza nnyo. Kati nga njagala encha. Nene nkole kubya passport ya zamwe ne simanyi oba nafuna na nyambako kuba simanyi yo nyo. Kale senga, kale oho na kitwala otya. Kale obuzi. Kale togamba nti oba kale tukujemedde. Naye kya mazima twakumaliriza okusayininga contracts zaffe. Tubadde tuli awo munaye, Katonda n'atuwa omukisa. Ne tusayininga contracts wamu ne World Division nga bagenda tuwa emirimu. Okay. Yeah. Ensonga etegeerekeka. Sinza kuta chance ya mu. Kambaleke? Sikamukozesa chance. You never know, tuyinza okufuna chance endala, eh? Mu maaso awo.
Metugenda nitukola. Bana isenyo nate mwafunye kantu sabe mugende neche chiru. Mulabe no parere. Katimbo chi. Kola ku passport yo. Ya, chobo manya tugenda gina fina. Kwanja gala byadda. Tonimba. Mtunde nongo bingamba tula maso gange. Tina. Chino nchigamba nga obali simanyi wenyiza chigamba. Anyway. Na ye chobo manya ndi. Nkwa na chewunza nga nawe bori kuchiwunya okujja ino Uganda. Ofuna yomukazi kwigamba ayinzo kujja mbirozo byange ora mu America nzi abakazi mbadi kamba zalawo kati nache unyize nyate bu kujja ngula mu wantufu no mpesanyu imbadi sifunanga ko naye twankola agalensi ke Uganda wana ze nkwagala bya ddala ali katiro chogedde bulungi agalensi ke Uganda nditsi siri we Uganda. Okutuuka kati wetutuuse abana bange ne basoma kati wuli yafunye omulimu kumpi gwa president mulamba kitufu derono bonna mirimu sente abana esimanyi babula lwa kuba basenga mulwala wange omulala tete yatabukidde ekiro omusu ono omulwadde omulwadde anti simulaba gwazeemu atere kutabuka gwazeemu munanga ali mutwaliro bambi katukasabire nakukajja kutereza. Name about a cumbered or little simany band of a whatever and give back. They don't know over going quivers in your hand. Maple, that's my way, never done. Baby, senior mammy, senior simany. Wherever to be in a walk, wherever in a walk, one of my buffing, maybe when we Nangye ntuso okweyagalako. Okuba maziga gembadde mwebanga. Nakugamba kitokwa nsubi. Ekikutuusizza ku ekyo bugumiikiriza. Nakukwata mpola. Ngaye nakola ki? Nga balina okusoma abaana bange. Kitoofu. Naye olwanye. Alwanye mukazi wange. Olwanye. Kale mbadde siyinza butabeebaza.
Mama, ebigambo bibadde bingi. Mbadde saagala oyogere nnyo. Naye nga mami nyongera okwebaza. Webale nnyo okuyita olukungaana luno. Kyo mbadde sikisuubira kuba nange mbadde ndi mu nteekateeka zaakyo. Nza kuluyita olukungaana luno tulimu kati. Naye wakuba onsoose ng'omuntu omukulu. Naye nga mami nyongera okwebaza. Omulimu ogw'amaanyi gw'otukozeeko. Mami otukozeemu omulimu munene nnyo. Nze ne basista bange. Mami otulabiridde. Otutaddemu empisa. Ng'omukyala yenna ng'alabirira abaana be. Otubangudde. Okututuusa ku ddaala lye tutuuseeko ngaffe. Mami ngenda kubeera musajja w'amaanyi. Ngenda kukuwa essanyu eritagambika. Nkyeyongera okwebaza. Era guno si gwe mulundi ogusembyeyo. Wano sirina kye nneebazizza. Wabula, nze omutima gwange nze mmanyi weebulira. Nyongera okwebaza basista bange. Sista, ogamba otya? Essanyu likyeyongera. Yamaanyi nnyo. Nyongera okwebaza basenga. Basenga banaisi. Si nnyo. Mukoze omulimu omusufu. Si nnyo nammwe mwebale kuba na mpisa. Kituufu. Kiri. Naye nammwe mulina kye mutwongeddeko kingi nnyo. Tubadde tuva mu ssomero ewaawo tutuukirako omumwege magezi ge mutuwa mukolewe muti mukolewe muti. Kinsanyusa nnyo era nge ssanyu ngenda kwongeramu lwa basenga. Nyongera okwebaza omukulu Masavu. Obugalo obwo bw'osinga okumpa. Webale nnyo, webalire ddala. Otulaze omutima omulungi. Ku myaka gy'olina, otulabiridde bulungi, otutaddemu empisa. Kuba kati obadde olinga musajja mu maka muno, obadde olinga kitaffe. Era webale nnyo, webalire ddala. Webale kusiima mutabani. Basista bange abalala, my brothers, mwena tukyali wamu ffenna. Naye nammwe nnyongera obeebaza. Byonna mbadde mutukolera wano eno mu maka. Yonna embeera gye mbadde mutuyisaamu. Mbeebaza nnyo mwebali nnyo mwebalire ddala. Omukulu Asikari. Sebo. Webale nnyo mwebalire ddala omulimu omulungi gw'okoze. Mami, Basenga, Asikari ono, ekituufu tabadde muntu mubi. Abadde akola omulimu gwe. Abadde talina sayidi gy'agwira. Era weebale nnyo okutuyisa bw'oti. Oli musajja. Era tubadde tukuyisanga mukulu waffe, kitaffe. Kakati mami, waliwo ensonga ey'amaanyi era kumpi ebadde etuleese wano. Yewe kiri Basenga, omukyala ono Mabel akoze obulungi obutagambika. Mabel, webale kumpisa bulungi. Webale kundabirira. Oli mukyala musufu era oli w'amaanyi. Era ndabira ddala nti eyo essaawa ndabika nti nsasulira ebyo byonna bye butonkolera. So mami, omukyala ono mwagala nnyo mwagala nnyo. Mwagalira ddala. You know? Yeah. Mwesimisa ki ebinyi? Tuli musana kutwokya kutugalirira olyawo sinika musimisi binnyo. Kutwokya olyawo musinika musimisi. Kiki gwe naawe? Soko sinikiko. Ate musirisa mwokoro. Asoke mwokina mwe. Tuma
Kuyita mami, chali wa daddy, over aunt. Mebo, chona chompise, obompise mami, obompise aunti, obompise chali wa daddy. Eba tuliba chali, mwebitio. Ebi nitu ya mwebibu zaawuza. Anyway, kwe mebo, edio, echikago, everything is perfect. What? Life, like you live like you're in heaven. Sure. You know, edite tula wakutaka. I've never seen soil. Wow. Everything is so clean. So, so clean. We don't see any brown anywhere. What? Era anti uja kutwala. There are a lot of opportunities. Super big opportunities. Super big. Buri chimu chinene. Omukisa gofunye wano. Bova kuguno, noda kuguli, noda kuguli. Everything is big. So, change again. Just go there. Shoot every opportunity that comes. Shoot it. Get them. You know? I feel like going there, but... What is the problem? I'm worried. I don't want to leave my boyfriend. I don't want to leave my boyfriend. I see no boyfriends in Uganda. There is no boyfriend in Uganda. I only see trash. I only see playboys. Really? You call them boyfriends? The only boyfriends in the world are in Chicago. It's what you should know. What? You don't have boyfriends here. So, echo techigenda kukuma, mbanange, you have boyfriends. Rachel. Yes. Rachel, how are you? Chichi. Rachel, are you worried? Chichi. Remember, this is my caller. What about Deji? I found an auto rajin. What? What did you auto? Took a young movie. Ni waka nebango bayo. What is it? Sweetheart. Sweetheart, what is the problem? I sorry. Ni waka bangami okundayo. Endo jemu. She's pregnant. Yes, for Jin. This boy? Yeah. And what does Jin say? Ni waka bangami endo jemu. Ni bangami. When Madu jemu na daye waka. Sweetheart, now see, calm down. They have told her to abort. Calm down. See, talk to me. Tell me everything. Okay? My boss is my
Calm down. Sweetheart, calm down. Talk to me. Like, Wally. Nejin naying in the cogger and I, every chimichi jacoba blown, jacaka number one. Ninda cogger a cone, Nemukulu bigoto, Nejin, together cogger and up. We kakana Sagala was stressing. Bonus stressing go to Rogenda Dukosa. Watch it over. Rachel, don't worry. Everything is gonna be fine. Together, monj. Just calm down. Calm down. Together, monj, okay? You're going to marry her. Look at you. You're going to spoil the girl's future. That is a woman. Get real. That is your pregnancy. That is your baby. Can you take serious responsibility? So ina biungamba wa muzi ya kujenga mukatanga. We no no job kuleta kolo gezi. Nze toda mukubinga mbevyo. Stupid Ugandan men. You're spoiling a girl's future? Do you even consider their parents? Consider. Do you? That is your baby. Your blood. For God's sake, James. For God's sake, that is your blood. Yes, of course, Jin, you have to marry the girl. The pregnancy is yours. I just wish. This is what I was telling Mabel. Listen. I hear you Ugandan boy. Listen, you go. Are you a man? I'm a man. Are you a man that you can't take responsibility and you say you're a man? It's a simple thing. You're going to marry her because it is your pregnancy. No. I just wonder. And Mabel says, seriously, I can't go to Chicago because this is I have a boyfriend here. And such boyfriends are in Uganda. You say you have a boyfriend? Seriously? Is that a man? Mama Mkwano. Wanje. Nzize okukusaba. N'okukwebaza nti webale nnyo engeri gy'otukuzizaamu. Webale nnyo okutugumiikiriza olw'empisa zaffe embi. Webale nnyo okutubeererawo ne tusoma ne tumalako. Webale nnyo okuguma kubanga naffe tetuli bangu. Naye nkusaba buli kimu kyonna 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 kye tusobezza otusonyiwe tutambulire mu bulamu bulungi. Era nkusaba osonyiwe buli wamu bwe tubadde tujja nga tusobya. Naye ekikulu ekisinza okundeeta wano mbadde nkusaba ompe mutabani wa Kisitu ampase. Mwana wange Kisitu, mwana wange Kisitu, Kisitu oyo mbadde nsaba
njagala osooka omujje mu birowoozo byo. Kubanga kisitu oyo ayinza okuvaako ensonga zigenda obba kyankalanya obulamu bwammwe bwonna. Ate bama nsonga ki? Nze sirabawo buzibu bwonna kubanga nze n'ekisitu tukwatagana ate era tukwatagana bulungi nnyo. Ate sisuubira nti oba nsobola okugamba daddy naŋŋaana kisitu. Kyovula bansazeewo nzije gy'oli. Sooke kusaba ggwe nga sinagenda wantu walala wonna. Mbadde nsaba. Kisitu osooka omwesonyiwe. Kwatiriramuko. Awulidde mukwano? Kale sooka omwesonyiwe. Sajja bagala muyiya wabakonye totelebuka wefuba nnyo kumulaga obugunjufu okuma ekitiibwa ky'obufumbo bwo yatikanonga kalungi bulala mukuume laavu yammwe obutakaddiwa muli lukyemere butonga lumbugu. Abasajja mudde kumpisa muvubuka nga tusanyusa okulaba kale nyawo muli bulungi? Tuli bulungi sanga. Obulamu bugamba ki? Obulamu si bubi mpozi mmwe naffe gye tuli buzibu kituyambe tutya? Singa obuzibu bwa nnyinamu mu maka gammwe wano mmanjaawo wane wa bigudu wennyini wano lindako wano nga tetutera kwewola baana bakwewolako mukazi ate nno bw'aba mukazi ng'ayinza okuba nga takyaliwo naye simanyi nnyonnyola bulungi ani yakwewolako mbuulira. Tebanneewolaako naye maka muno mmanjamu olubuto mulimu omuwala ayina olubuto lwange naye nkozi ekisoboka kyonna kigaanye kyakayagala kugaba lubuto lwange mpise mu buwonvu nkola nti neetoolodde nkola nti omuwala mbuzaabuza bubuzaabuza sitegeera ki kigenda mu maaso kyova olaba nnasazeewo mpitemu ggwe omuntu omukulu kusanga ggwe onoomuŋŋambira. Kinga tulina abawala bangi tulinawo bana ab'omukozi tulina abaffe ngaffe sinaba kutegeera ku bonna aliwa kuba sirabawo omuwala yenna ayina lubuto. Waliwo shirati ayina olubuto lwange kikisena ngu ani shirati yenyini shirati ono gwe mmanyi muwala wa bigodo mwenyini yayina olubuto lwo wenyini olimbye ate kikisenga lindako shirati wamutandika otya ate kiki era nga bwe batandika abalala njagalwa shirati gw'oyogerako mumanyi ate simumanyi era nze oli mumanyi nnyo ate njagala nga wookiwulira shirati nga tagenda tagenda kummwe naye walaba kunze avunnama buvunnami nze munene we bwakulaba avunnama ye taliiwo kidati gyali ate era ensonga ezo zeetaaga ye sisobola zimaliriza gwe shirati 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 ani gw'oba okukolera otyo yitawo wano ng'abaluka bubalusi ogambye agonda kikumwakaluba naye kunze kunze abamugombo ekisusse ojja kumulaba kajje n'omulaba nzinga si yekira tigwe mmanyi.
Ekinde sensubira okimanyi. Eki kye mmanyi. Kira kitula wansi munnaku nnyonyo. Bwe bira nobe yakususse edda entegera bwe mbajogera nno nate gwe saagala obiyingiremu. Manya ennaku yo. Kiki gwe? Ekinde sensubira okimanyi. Ki kye mmanyi. Oyina olubuto lwange. Nkubanja olubuto lwange weetooloola odde eno odde eri sitegera kikyoliko. Kano naawe weyasaamirira. Gwe ng'ozaala mushirati nga gwe weolaba w'ofaanana. Nakuyamba buyambi okwagala kimanye. Bambi n'okatunuulirako nako nakalinga akatafiirwako. Gwe! Njagala lubuto lwange. Oyagala ki? Lubuto lwange. Gwe nga bw'otunula ofunise shirati olubuto. Gwani? Nyezo kwagala kantu akufanana nga gwe. Gwani? Wano wandaga nganti onjagala ovunnamo olwana okola ki ndajaniro nsobola okukubeezaawo. Nali nkulimba. Omaze ofuna olubuto lwange oteekawo embeera eyagala oddujjamu ojja kwezaalira ebizibu senga. Muwala wo mugambe. N'okatunulira konna nonno we kasiwuukira wano. Tambula otubira ogende. Natambula n'enva wano ekinaddako y'anaakimanya. Ani gw'okanga tiisa gw'omanyi gwe byempisemu okula otuuka wano. Ojja kufa nga tolaamye. Nze nkubuulira. Ojja kufa nga tolaamye senga muwala wo mugambe. Tojja kuzza famire yammwe ojja kugwawo ku lwange. Toyingiza mbya famire yammwe. Senga omusaayo gwange tegukulira bweru. Okufuna olwo olubuto tomanyi gye nayita. Gwamanyi bye nakozesa oddufuna. Gwanaga njiduyina. Olubuto lwange terujja kukulira wano senga omuwala wo mugambe. Genda ologootanira lye wamu. Ate nze bw'anaabakkiriza okumpoku. Nze akkirize bukkiriza nti olubuto lwange lusigadde abindekere. Yoyeruukirira ki naawe? Kambera omweru nga siringa gwenga alinga nga yatomere kikumotoka kya oyiro. Kona kona n'okatunulira kalinga akatalya. Chichi. Wano wali ongamba nkwagale nga wali ojjooya. Gwe kwatunanga yasimatuka kusa nga kutwala wakwe. Ikwe. Aka kafuta akakulinga nga tumu ya kasasiro. N'okatuna kona kona kakubagana matama ngo mkadaita anagwe. Chige muli chogama wakosa wachaging sa chaje wefuse iyo. Zenda kwa ya msa mwaya msa nalini nebizi muya. Zipakala na kocha geza wa mwaka. Obimanyi nnyo gwe omanyi omuwala gye namukwanira gwe nja kusookera ku gwe nkulabula nze abantu bagajanja basinganja misumaali sente zange nsula nazo ekyo kyo mwala kakibeeti ezange nsula nazo abantu bagajanja mazenga ngaya macupa nsula nazo abeerubaale kabe katonda sente nzeetaaga sente nazikuwa mu bulungi neetaaga sente zange. Fine, seven.
Senga, wanje. Ono mulaba senga. Bamuyita momo. Bamuyita momo. Ye senga. Eranga muntu wange. Obachina nchigamenti ya senga. Obachina nchitandike na antia. Simanyika kumbani. Senga muntu ono mulaba. Era ensonga endese wano senga. Omuntu ono nga wagambye nti nno bamugobye waka. Era n'ekiro kino ekikeesezza olwaleero asuzibwa bweru. Nga wekugambye wali nti ayinza okuba seekakasa. Naye kennyini neefunira okunyolwa mu mutima. Nengamba ha, ne mu famire ya bigode eno. Muntu kigwe nyinza olaba ayinza okunyamba ne ntunatunula nga ayinza kuba muntu omu ani yegwe senga ne ndaba omuntu ayinza okufeesinga bigodo n'ayogerako naye nga yegwe era senga kye nsaba kiri kimu ntasayo ekintu eki onjogerereko n'ebigodo anyambe anyambe ekintu eki ndeetona omwana yezzikeko kuba senga mugawala y'obulamu bufundire sikyalina kontro yabo n'omwana omu naye abaana abawala muli bazibu kati bwe watambula tambula mu balenzi bonna n'olaba ng'oyo gw'olina okwagala
gwawuliranga ku mutima gwo gwawulira oyagala yesenga gwenjagala ebyo byonnanga mbiwulidde ewaabwe yabeerawa asenga ewaabwe famire yaani ewaabwe wotoweraliikirirayo famire yaabwe ye famire ey'eddiini era taata we ye ssaabasomesa w'ekibuye famire ya ddiini ya kitiibwa eyimiridde kati obadde obeera waka naye mwana wange ebintu embeera gye tuzze tuyitamu wano okimanyi buli kimu tewali kyotamanyi ku kitaawo bigodo mutandika ntya ku bintu ebyo ebikwatagana nga bwe wamulaba ne ku bye yabagamba senga ensonga lwaki nze ogwo bigodo yegwe muntu gwasinga okwesiga mu nyumba eyo taasa butaasa embeera embeera ensukirindeko senga sisobola gikontrolinga naye essaawa eno lwolaba nti lwenyinza okukutaasa lulinga emabegako wonna wonna nze nkubuulira nga nkutuuza mu mbeera ey'omuntu bw'alina okubeera nga towulira essaawa y'ekizibu essaawa zino kati lwondaba ng'omuntu ayinza okukuyamba ndowooza okikakasizza nti eriiso ly'omukulu ewaddugala we walaba naye kale azaala ekibi ekyo akikola ki akiwongere kangezeeko mugambe ajja kukkiriza senga nze nkwesiga senga era n'akagi teekayo mpolampola kuba ono ayinza okuba ayina obutayinza okayoya ate ono omwana ayagalaku ayagala kagi kale kanje mmusiikire munne nga bwali omugenzi neyanza nesenga kanje mmusiikireyo akage neyanza senga mwana wange ndi mukyala muzadde naye nga bw'onyinyonyodde ebizibu byo njagezaako okkuyamba kandabe nga nange nfuba okulaba nga nkuyamba nga tumweraliikirira wanyi mwanyinase tuwafunye edde omugenyi sebaaba tufunye omugenyi munnange mugenyi kiwn ono omwana munne wa mutabani waffe Jagan munne waani mukwano gwe waya mutabani waffe sokoddemu wali munne waani mukwano gwa mutabani waffe Jega mukwano gwati mukwano gwe gwe muwala saagobawona abagenyi tomanyi otya mukwano gwe teyakubulya ninagobawona abawala anti kati wakabangobyeyo bwe bakugobye wamu enkola ntya watuuka leeti ng'ovaawa ono ng'onoonyawo ki ono nagobawo abagenyi bawala nabagoba wano abaleeteddwa boyfriend baabwe nagoba wano buli muntu yenna akwataganako n'abaana bange kwate kuba omubiri mwanyinaze nyamba buyambi taata mwanyinaze oli mwanyinaze nkimanyi teweetaaga linda teweetaaga kunzijukiza kintu kyonna kyenjagala kiri kimu ono omuwala kunviira mu maka gange bangobye waka muwala mwanyinaze nkwemanyi simanyi oba gwani oba gwani kyenjagala kiri kimu mvira toyogera kyekubiira mwanyinaze nkwegayidde nfukamidde nyamba buyambi bano abaana baffe nyamba nkwegayidde sooka owulirize kyaggamba jageni janguwa onani nyinyonyola sikwise kufuyisa onani totuula wansi sigala ngaoyimirire onani bamwita momoda sikubuuza manyage njagala kunyinyonyola kikyali gyoli muntu watya tokyasobola kwogera nabagamba lutyalu bwe nali mu meeting
mwina family na bagama. Tuli kudamu kuchazana. Bato omuntu omuntu wale kati. Dadu sasiraji mpiko mtemi bambu. Tuina jiwa kwa bambu. Kati wana umu lese uu. Dada. Mujiyo. Dadi muntu wa senga. Kare chitekeza mwembili mwumfude musiru. Senga wa ngamba muntu uo. Mwungamba muntu wa senga uo. Mwuru wa lukumbu za uza chichi. Dada wanze muntu wa senga. Mwanyi nazi. Mwanyi nazi. Mkwe gaidi den. Mkwe gaidi den. Kuchachi. Omwana ono tumukwate mpola. Jatubulira byonna. N'ebisigadde mwanyi nazi nja kubulira mpola mpola. Ndi mwanyoko mwanyi nazi mpuliriza. Nyamba pia mkwe gaidi. Okujako. Nga we. Ni mutabani wa. Mukoze ekintu kimu kye njagala. Kujja omwalo. Leta dadi nze wasenga ono. Si wange. Nkwegayiridde nyamba mwanyi nazi nga bwe nkugambye. Ndi mwanyoko. Nange nsaba ompulirize. Nja kunnyonnyola kimu ku kimu. Kino ngenda kikola lwa kuba oli mwanyi nazi. Twasaganye ensonga zino mu kikiiza. Neyanzisa. Ozimalirize. Kale mwanyi nazi neyanzisa nnyo neyanzeeke. Ahora vamos a la chicoa.
Akati banyinaze wano wenjagala okuteeka kalinaawo maleyo kuva wali gwe nawe sirika awo kuvaawo madde mama kyabalaga oyo muyayi n'atuyingira kati kuva wano tuuka wali wenjala okussa kalina zire ennyumba z'abapangisa naye ndaba zikaddi enjala madde nina ekirowoozo ky'okukyusaamu bebi awo muto wange yangambye ebyo si kikulu ebyo si kikulu njagala olaba otya masavu tunakola tya leva okufuna leva yaolefu yo kyawedde dda kubeera nga bwe twakola ziri ankyalambuza bantu bange be nazze nabo okuva mu amerika bo tebabimanyi mwe mubadde mubimanyi kaakati kozi ziri waŋŋamba sente zenaweereza era ziri sente nga bwe waziweereza era tuli ku finishing banyinaze mumulaba omwana tongamba nti kino ekibangirizi kyonna kyonna kikyo muntu kakati kino kibangirizi kanukatakana mwe muddira ettaka ly'abantu nga kikumi nelibeera kikumi wano kijawo mpuzi kikumi ekyaba talina ssentetugende tulabe n'awalala naye ate era mwanyinaza ebbanga lyamaze ebwe era alina okukola ekintu ekifaanana bwe kiti ate bano batiiridde bwereneaalabako wanookabaaba ate wetunabatwaleebintu byewakwasa ono nansi waliyo obute mwe temunkyankalanya waliyo obute bwange eyo wansi masavu bwe yantegekera nywemu ku matanga nkomyo naye ate lwe nkomeddewo nga n'amatasiki ate bonna webuli baba bwazaala tugende embalage ku nkibute bonna webuli eri ate bwazaala ennaku zino ate taata walize njagalawo wali ntekeko kakalinaaka tuwelalikirira bwoto naawe kalina eyo okusinziira enzimba ensanyudde kubanga bwe mba ndaba sirina nnyo kyamaanyi kyengenda kukyusaawo awo kujjaku okwongerako okulabika obulabisa obulungi kale bannyinaze obute bwe nagula bamu amata era neebaza nnyo masavu savu muntu yeesigika akoze ekintu ekyamaanyi buli kyennamusaba n'akissaawo luuza obutemubulaba ziraba ziri muziraba ate angambye n'endala zikyaliyo yo ziringa mekewawaliwento nenyanaenawera zendabyawo badde babbiri eriyonayoaanyinaze bireke onmasavu yekamala era musasula bulungi tonulaensonga zeebi bazimanyi n'omulaakati ate onanyiize manyi abatasoma bwe batyo bagana okusomaebyo biva mukusomakali goyagaddaga yakakuteera ku nnyonyi tofaayo nagakuteera ku nnyonyi ate nanakaga okimanyi nti sikyakutegeera tokyampa budde newe njijja ewammwe dda mu byakwebuzaabuza sikyakutegeera mukwano mirimu mbadde bizi ebiseera bino engeri nga muzeeyi gyebadde yakomawo ebweru kati nga ntuma mu sectors ez'enjawulo kubanga alina muno bizinesi nyingi so abadde atera okuntuma ku bizimbe bye eno ogendako okulaba omulaalo yakoze atya alunze atya enteeze so nga mbeera bizi naye munange mbadde nfuba okulaba nga nfikisinga obudde obwo nsobole okukulabako kitegeera munange togamba nti sikwagala nkwagala nnyo omukwano
Okay. Era nga sisuubira kintu kyonna kyonna kukwawula. Me and you. Forever. Mbe denina mdoza yange mbijewo. Kugambi wa parkinga. Mshitegea sweetheart. Mm-hmm. Wa parkinga yato cha inabuzubu nanti oba wali waku nyenya nyenya. You are mine. I'm belong to you. Eh? Of course. Okay. I'm your king, you're my princess. Na inawadeyo. Mm-hmm. Nandoho za kukalabo kinja galo kuwa. Kubanga mbade ndu denyo kula wena kuzima. Ninga mbade. Mbade mpule, nakule tende kaimba. Nakuyimba dao, ningi ya kaimba. Mbako kaihi zanze? Of course, na kaimba kako. Mpulira. Kuimbile. I sure you kagara. Sinafunyo mutunzi nange Hanyumise ngoe Yamponye zaba feke yeah. Ono design na imba Obu imba ngatunga Umanalina waka Baby Yatungida katenjine nyuma Nekila kotimaya Natungila kakazu Akomulela nekaga ngachila kabalangira Amasoge malunji baby Galuna na jenuji Nengaloze mpewevu Zomkisa no Basinga nganga nyo waka Tunga Nkwale mudiza nezakabi Umkwano ntunga nawe Yeah Echala ni samba Osotera mu mutima na ye zisijagana Oh no Womkwano ntunga I love you baby Thank you Jean Wow I love you so much Love you too sweetheart Love you H2F NC yabwe Yo nungi Olaba. Bwoti bwoli kuwata mpula. Nati bwoko. Bwo oruawo. Kakana, batu kuwata mpula. Abola be Uganda. Katino uleta. Mpula. Eta. Tukuwata kwa mzende eta. Holy Lord. Kitufu ebintu byamu byonna bibeera biri fresh buli kyolyako owulire ddala ngaoli ekintu kakati nga owulire ebyo webiri fresh naffe wetuli fresh kankeyongeza kakana byampola o papa tina nawe omuli asikali Omuulide. Sukari uri yengini. Katinga yena womuulida. Hmm. Biona. Bili mutina. Uri. Sikiri. Katika inkuhuri mutina. Echitufu wabanga. Sukari alimu liemvi. Nga ya alimu. Echadala simani. Opa brother womuwechi. Kupaji. Okubwa ya ntusi zenu. Kuri kintu kyenda bage kinyumira ateka dwe oyene nkwata jiwa kute ku mutima gwange mpufutina simanyo bana danayo naye kule muindi kyobonkolera musabo mpo mutima gwo musabo mpo mutima gwo nenda kukwagala bulamu bwange bonna bambi kiriza nkuyingize munda tonji wanga tina okakaza nti onjagala kwagalira ddala kasono mpo mutima gwo nebanga zengu sigazi Kongere. Data and Pamadu. That is cool or quarter. Not you. We never your coonies and now we got it. Babby inquisit you. Mania, because
Mwami bigodo. Munange nkwebaza. Webala okunkuuma. N'okunkuumira wano n'abaana bange. Nesobola okubeera wano ne basoma. Ate ne bamalako nga ndi wano. Webale nnyo webalira eddala ssebo. Mama Kisitu. Mwangi ssebo. Newakubadde mbadde siriiwo bbanga lye mmaze nga ndi bweru. Ne ssebo. Kubaka mbadde mbufuna. Ne ssebo. Nkola yiyo emirimu. Ate n'abaana Kisitu. Niba nyina okuba nti bampisa. Baana badde tebalina bufujjo, olaba bange baakola byonna era mbadde mbifuna. Naye nga bano sibaka okufunako okompleyini yonna. Era nkwebaza ekyensusu okuba nti kyokoze kyamaanyi. Era abaana bano kati famire emu muli famire yange. Era kye nkusaba. Nga bw'okoze ebbanga lyonna era bw'osigala. Kale ssebo. Kikikuume nga kiriwo ekityo. Ssebo. Na maama principal. Munnange nkwebaza. Weebale nnyo weebalire ddala okunkuumira abaana bange. Abaana bange ne bwe bakwata mikono gyammwe bwe muti ne mubasomesa. Ne mubafunira n'emirimu ne bakola. Mwebale nnyo mwebalire eddala obafunira emirimu n'obbaweerera munnange principal. Enyabo. Maama, naye naye webale kubeera omuzadde omulungi. N'okola paati yo nga bw'olina okubeera. Ne weewaayo n'omutima gwo gwonna. Bambi webale nnyo webalire eddala. Mwami bigodo, naawe nja kwebazaamu akensusu ssebo. Webale nnyo tweyanza nnyo tweyanzeege okubeera n'omutima omulungi abaana n'obawa obuyambi ng'abaana ababo bane tweyanza nnyo tweyanzeege. Bulisipo wangi ssebo naawe nkwebaza ssebo ku mirimu gyonna gy'okoze obuvunaanyizibwa n'obwetikka n'obutuukiriza bulungi ky'okoze ky'amaanyi era nsiima nnyo naye ngenda kukusaba mwaka enjawulo
unako olwencha mperekereko mu bondi. Wow. Bade njala nkufunire yo akalaba akatono ka spasio. Your mom taking you to school. Yeah. What's everything? Simani, Simani, Jabba, the guy, yeah, guess what? Who could have you, Jayo?
Listen to her. It's not my boyfriend. You see, I told you, you kind of has no boyfriend. You lied to him. I'm going to go to the house. Wanga luwe nsongeri ya sigala modiro Iyo mwano Era nonsubi za gweke njini Ntijia kwenye nyonyola Katimba densa ba Lelo nyonyole Nganoli mwanye na zaolida Ngano mwano na olida So wanga sama tida Babe chochino njinyo Chitufu ino kumanya gulichimu. Kakato unakuluwa alirumu. Ingenda kuchache yu kusama. Bandi kuchache ngu umami umoja. Angambo wae. Waluhu umana unulijaba nonya. Umami yali akumanyo. Umami yali atumanyi. Fena atumanyi. Sirijukira bulungi naye nga ye alaga nti atumanyi yasinga tutegeera kyava ngamba mwina omwana wano abanoonya bulijjo konza atunoonya ati agamba omwana wammwe konze waffe atya angamba omwana wa mwannyoko bigodo wa mwannyoko bigodo Nga chije chije chuvula nangi wa mababa sabi. Bama nyo kwezi wa kufamili nganga. Ngo mwana ambuli ya da mwami ngangambu mwana wa mwanyi na mwabikodo. Mwagambu mwubuzo mwana uyo wali wali. Ngamba wali kamukuiti. Kumze munde etele mwula. Ngamuleta mwula. Mwana nga mwete kiliza bulungi nyo. Nanda baka sayi, kalabika jie kalinga mazoku nye nyonyola. Okusoke la dalumana mubuzo zotia. Ngamba, nze nazali baka sese. Mchala, yanza la mama wange yafa. Na iya lita nafa. Nga ayugerezi ganya ni tata wange. Munga mwogereze ganya. N'oyo omukyala maama w'omwana ono kati omwana bw'abinnyonnyola mubuuza ddala ekyamazima maama oyo yali ayogera n'omwami oyo nga omuwulira erinnya y'ebigodo tiyanze erinnya we naliwuliriranga kati maama angamba maama mubuuza omwami w'ebigodo yaani nti ye taatawo nga byensobera Nemwetegereza bulungi nnyo. Ndaba ddala akasaayi kalabika gye kali ewaffe. Engamba sijja ddumala bw'omu. Ki ekyakulaga? Kubanga kimanye nti kuviira ddala mu bajjajja ne bajjajja baakeberiranga ku bigere nangalo. Si kye nagamba bw'obugere owaffe buli. Kubanga? Tembimanyi. Tewaliwo nkebeera eno eriwo kati ekizungu uyu musajja kati gwe wakebeera otyo kakasa nti omwana wange era wa kika kyaffe awo enjagala onyinyonnyole mwannyinaze sinnasooka ne neeraba bweti nze neeraba ndaba nga akaana kano kansikamu omusaayi ekyokubiri weyagaliza Nedda bannange. Mwannyinaze sooka oleke. Akaana nakatunuulira nno nga ndaba kansikamu. Saatunuulira bigere,
wabula nakatunuulira feesi. Mwannyinaze gwe tulaba nti akaana kano kanfaanana. Kaakati ekyokubiri, ngamba naye omwami ddala lwaki baayogera ku bigodo? Lwaki baayogeranga erinnya lyo? Iyo omwana alina ensonga gy'ayongereza akaana. Era zirina. Nga bwe yannyinnyonnyola kansuubire, naawe abikubuuliremu olabe. Wagambye amanya gwange? Birungi. Ate aganyogo? Yaliye Justin. Wala mita Justin? Yakuliko ina ebbanga ki? Ndeka ne myaka 17. 17, omuntu aba akuzuula otegeera. Yakulekera endagiriro? Mami yali tanafa. Yali ngayogera naawe. Kubanga ye yali alina smartphone yanze sirina. Wafunire endagiriro? Kwaye namubuuza ye yenyini nyini yangamba nti omwami gwayogera naye taata wange bamuyita bigodo. Kati mukuva ekaseeza okutuuka e Kampala kojja wange yandeeta mami bwe yali amaze okufa kojja ne mbuulira nangamba famire ya bigodo agimanyi. Kojja we bamuyita ani? Bamuyita Alex. Muganda wanyo? Eyo kabyo mani? Kati we nagamba kojja wange nagamba abamanyi era ye yandeeta mu kyaki ne tusangayo nosenga. Mwala sooka ofune okuwagula. Kaakati mwannyinaze omwana wa mabwa annyinnyonnyola ebintu bwe bityo. Sooka oleke wama ne ng'amba omwana sijja bimaliriza eri omugambi leeta ewaka. Bunnyonnyodde byonna n'omwana byayogedde. Olukyanzijjukidde. Hatubuulire. Mujjukira ebiseera nga nkyakolera embalala. Era nomwaka mingi naye nasisinkana omukyala eyasomesa mu yunivasite awo embalala. Otyo. Nga bwemanyi ebya safaari byagadde okuwummula bwatyo kinyenyeza. Kati nga twogerera ng'abantu abakubi. Nkutegeera. Ogirira ojja. Kaakati nga tukkaanya ng'abantu abakulu bakkaanya. Kaakati ate kontulakiti awo yaggweraku nvaayo. Naye bwe navaayo mukimanyi wanosa abandaalawo kitugenda. Naye omukyala twadde mu tuwuziziganya naŋŋamba nti we naviirayo namuleka n'olubuto. Era mu kaseera ako nakuzaala byennaaniabinyiira nga twogerezeganya. Naye nali sisuubira nti omwana we yasobola okugenda kiro. Basi kati wali owaka mwalinga mu ate kiki naye tetusooka kumala gakkiriza bye tutamanyi. Omwana waffe era ng'olinasa okukunoonyereza ndi mutuufu. Ekiragayi kyabatabula ennyo yetwala bwa nnyina. Obumpi. Mukyala mumpi. Natuwe kaseese. N'obugere nabagamba nti ekintu kyemulemerako nti omwana tatufaanana oluusi ayinza okuba yagenda ewa nnyina. Abaaba kasita ayogere webayogeraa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 
Tuzze wano ebbanga ddene mulundi ogutali gumu nga tukunoonya naye nga tetukusangawo. Nga munjagaza ki? Mulamu ensonga ezinnoonyesa gwe za muganda wange era olwaliro okusobola okukulaba nkulimisizza ne mmanya nti w'oli kubanga nzise nga tobeerawo. Tukolineko muganda we yalwadde ki? Mulamu engeri gye wafulumyamu sisita wange mu nju muno teyansanyusa. Wayoagala mufulumye ntya? Nga musitudde oba nga muweesi? Era ng'asinziira ne kubyeyakulawa. Abafumbo bulijjo bafuna obutakkaanya batuula ne bateesa. Lindako gana amaka gange. Yes, gammwe babiri. Neetaaga kunaani? Ne baaba wange. Bwe yali akunnyonnyola yagamba nti yanteera kumeka? Omukazi abadde mu maka gano emyaka 38 akuzizza abaana abaddewo nga toliwo n'omufulumya mu genda mpola ekyokubeera mu maka ebbanga eddene kigafuula agage mbu nina ebintu mubikoze babiri emyaka 38 era yakusanga toliwo tolinga bw'oli kati nantera kuki mbu akuzizza abaana bali bayonoonye sokolire nantera kuki mulamu wamma nze byo si bye bindeese ensonga enkulu ensitudde okundeeta wano gwe ne mukyalawo njagala mutuule mukaanye muddiŋŋane. Ekikuleese kyekyaki? Nze njagala gwe ne baaba wange muddiŋŋane emyaka 38 gy'abadde wano talina bweru gy'akyasobola kubeera. Kati omanyi nnyabo ekyo kiwandisookeddeko n'otamala budde nti tuludde naye simanya tukoze ffembi wandisookedde ku nsonga y'okuleese gywantuukiddeko nti oyagala tuddiŋŋane kitasoboka. Ate nga tekisoboka kitya? Bona akisobosa nga nze ngaye tekisoboka. Nze mmanyi tewali kitasoboka mulamu. Kati olabe bw'onoomalako nabyo. Ng'oyogeza obuvumu bungi. Osuubira kikola otya okusoboka? Bulumi, bulumi bwe nnina ku mutima mulamu bw'otomanyi. Bulumi. Ekyamuganda wo okuddiŋŋana naye muwandiika ebbaluwa. Nga tugiwandikira gwe mulamu. Wuliriza. Bwe mumala okuwandiika ebbaluwa egende ku RFC. Chairman ateekeko omukono. Chairman bw'amala okuteekako omukono, baneighbors bange baseeka emikono. Bamala okusaako emikono omukulu w'ekika ekyabolugavu asiiku bwamala okusaako omukono ate njitunulamu. Lindako mu kugitunulamu ndabe oba nakkiriza oba si. Kubanga ebintu bye yakola mu maka gange kyansiza okukkiriza nti ku 10 kuliko 10. Naye nga baaba osobola okukkiriza omukazi oyo n'adda wano? Baaba oba ogudde eddalu ngoloza alina kye yakyusaamu. Y'ensonga lwaki mugambye nti ndabe. Mulamu ekyebbaluwa nkiwulidde naye yeetaagisa lwaki nga naye bwe wali omugoba teyajja na bbaluwa waka? Ekyetaagisa sirabawo bbaluwa. Genda akunnyonnyole byonna bye yakola olabo bakyetaagisa oba tekyetaagisa. Yes, kuntegeerayo. Bona amala obiwulira obwongo bujja kuwa oba kyetaagisa oba tekyetaagisa. Ate ng'era baaba yalibadde na muntu mukulu yasituka okujja okunnyonnyola bino. Kati ono ono ye muto w'olina okuba oli wasiruwalidde mu bukulu bwe ono yategeera afuna omuntu omukulu.